That's kikyama. Nefe otuba tumaze okuyingira mu business tuli ku commercial level kati. Tulina nkonansi kumuterera okukola amagoba. Tuziwamu kamera akatabule. Naye omerwe esobola okusigala mu production. Wadde nga zote zirya birungo bingi nga ziri enzungu. Nena zote ziwaku kamera akatabule. Tubenga abagiyambako okwongera okubiika obulungi. Kubanga enkoko eno singa ngitabulira kamera kanka tugeze. Olaba wano. Nga tulina enko zaffe 10 enkazi. Twagala zitabulira kamere akalungi ziriya tuyizoga akatabuleyo kilo 10 naye kati kilo 10 ekyo ekyemmere ojja kudira kilo 6 kyacu gwoyo. Leo tuli ku B6 Mende Kalema Wakiso. Tulina omukulu B6 sanso kusanga sasa. Nange sanso basanga. Kale. Mwebale kujja ne mutukyalira kene Mende Kalema Wakiso. Wano we tuli mu Busiro era Wakiso district. Bayitawo Mende Kalema Wakiso olw'ensonga nti waliyo Ssekabaka bali bamuyita Kalema era y'ensonga lwaki kyakwata nnyo Mende Kalema Wakiso naye ng'eno gye bayita mu basiraamu gye batunga amakanzu. Eno mbasiramu gye batunga amakanzu. Bw'oba kubuuza gye batungira amakanzu wano Mende Kalema Wakiso w'olise. Eno Mende Kalema Wakiso. Kakati mukulu B6 twagala otuyisizeemu wetulambuze ku byolunda enkoko ina zaita loko mu luzungu mu Luganda baza kinnansi broiler leya enkoko kikaki zino z'olunda. Enkoko tugenda kubeera nga tulambulako wano ku B6 Local Poultry Farm tuli balunzi ba nkoko nansi twasiba okuteeka amaanyi naye nga tugattako n'enkoko ebika ebirala tusobola okuba nga omutumu wa Saso tujja kuba tuziraba tusobola omuwa Broilers Kenbulo ne broiler naye tuba naye singa omuntu aba nga abuukinze naye ng'amaanyi gali nnyo mu loko era abantu basinze okutumanyira ensonga lwaki farm eyitibwa B6 Local Poultry Farm. Kati wano we tuli kati wano tugenda kuba nga tugendako mu nkoko zaffe tulabe parent stock zaffe manyi enkoko zaffe zino eno zibamu enkoko enkazi ezibiika abaana bavaamu amagi ge tujjamu abaana so parent stock eri wano eno. Parent stock yaffe tuli wano eno so otwa tuyingira muno mu nnyumba zaffe ez'enkoko tuyingiriramu nga tone kati golodde ezo zezo jjamu n'ezo. Omuzungu kyayita kino okubanga nawe ine engatto engatto eziyingira mu nnyumba zino kino kiyambako okubeera nga twewala obulwadde. Engatto nga bwolaba zoogiddemu zikomye eri wabweru kati ffe zino ezaffe ez'omunda ne ziyingira muno watuba twewala bulwadde okusobola kiyita biosecurity mu luzungu okusobola nga tutoleeta bulwadde kulwaza nkoko zaffe zino eno kubanga bw'ozirwala ziba zijja kukozesa loosi so tufaayo nnyo okulaba nti tuba nazo kati tukozesa ngatto zino eno naye waliwo omuntu asobola okuteekawo awo akaddiba ati abasinga balina wano akaddiba ne bateekamu obuntu ntotategeera oluusi disinfectant kati nga bw'ojja ng'olinnyamu n'okola ki naye kati ffe tetwagala kutobyatobya nnyo eno ensonga lwaki tuba n'engatto eziyingira eno kyogamba otobyamu zikinamu side effect bwe mmanto bezzaamu kati jjukira buli kaseera tuyitamu kulonda magi kuteekayo mmere kuteekayo mazzi kati lw'onojja nga nninnyamu n'ennyinya eno obukuta buno bukola ki butandika okutoberera kati obutoberera kireetera okubeera nti n'ennyumba ejja kutandika okuwunya naye bwebeera nga nkalu ebeera bw'oliraba essaawa zino tewabeerawo ka bad smell naye atewuunya kyewuunyisa olina by'oteeka mu gundi mu mmere tuteekamu ko ka bavanite muno mu bigundi bino tukateeka mu mmere ka bavanite tukateeka mu mmere enkoko nekaliira mu mmere kati bwe kaliira mu mmere efuluma kalimu nga mugumu ate nga tawunya aba mugumu ddala kati ne mu nnyumba ntumenga shuwa tuteekamu obukuta buno bw'emmwanyi kati bwe efuluma kalimba oyo nga yemikisinga n'obukuta bw'emmwanyi ng'amala akala tuba tulina okukuuma obuyonjo mu zino enkoko kubanga kisookera mu buyonjo kati wano tuba tutandise okuyingira eno parent stock yaffe parent stock y'enkoko eŋŋanda olwekitegeera bulungi kitegeeza nti zino enkoko zirina bataata nga si baluganda nazo badde mmanyi parent stock ziba za Luganda nabona nga zikwatagana ate ziba za Luganda olw'ensonga tezibeereza oluganda zijja kuzaala abaana nga balina inbreeding so inbreeding w'amaanyi nnyo asinga n'obulwadde inbreeding okubeera ne inbreeding ku faamu yo wakiri obulwadde bukulumba
kubanga inbreeding osobola okubeera n'enkoko nga zirimu inbreeding yes nga zizaalibwa naye nga tezikula ku speed ate eva ziba nnafu buli kaseera ziba zirwalalwala ziba ng'ovu tezigejja so kati inbreeding tumwewala nnyo mu buno obulunzi era inbreeding mu bantu mu bisolo mu binyonyi teyetaagisa so kati fwe tuli n'enko zaffe zinene enseera ezimala kutuuka okubiika nga tugenda ate ku faamu ey'omuntu omulala atali mu layini yemu naffe kati mwawula abaakyo okugamba nti mukulu B6 alina empanga oyinza okusanga mukulu B6 nzeewuwo nenfuna empanga enkoko ento eza wande enkoko nga 5 kati nfuna enkoko nga 5 oyawula abaakyo okugamba nti ono like they are not treated somewhere tebali mu layini yemu ffe tuba tukimanyi kati ffe ng'abalunda mba mukimanyi tukipinga tukolagana n'abalunzi baffe kuba ennaku zino okimanyi fama engeri gye ziga nga zigaziwa ogenda okusanga oli mulinako akakwate kisoboka nejjukira oyinza oba omulinako akakwate naye nga ate naye yakyusa empanga okubadde ewalala mu musayi gwakola ki gwakyuka kati nze mba mmanyi negamba nti oyo oyagala empanga wantwalako ko 250 oba 5 nofunamu enkoko enseera 250 n'empanga 250 notuka empanga neziggwawo kati nosigaza enseera 250 kati ngakugaa nti genda owa omulunzi ono akuweyo empanga 25 tali mu layini yange nze nakitegeera oba okitegeera kati noleta empanga ezo noziwa bano bamaama kati nezitandika okuzirimira kati zemanyira bakyajukira ogenda mu environment empya nga ono wokimanyi mu bantu tikikutwalira obudde omuzungu kyayita adapting to the environment kati gokikola batya okuleeta enkoko empanga from somewhere else then noziteeka wano kituufu ekibuuzo ekyo kirungi nnyo kuba omuntu omu ayinza okuba nga takimanyi empanga ezo singa nzireeta bwendeeta empanga okuva ku faamu endala tugeze ngenze nfunye empanga ku faamu endala enkoko 50 nja kuddira enkoko 50 ago soke nga teke mu luumu emu nga treatinge bulungi ngetegereze tegalimuko bulwadde ogateeka muzungu kyatukola oli covid nateeka mu quarantine yes so kade nga isolating ne gabeera wamu nga ngetegereza mulimu bulwadde bwonna kati omala okulaba nti nno ziri bulungi oba nza isolating nze for 1 week nga nzireeta nziteeka mu nseera zinene kati bwe nziteeka mu nseera muneeno enseera ze ziba nga zinnannyini mukusooka kati wasooka niwayitawo nga weeks 2 oba 3 nga empanga tezinaba kumanyira bulungi nga zeetya nga zikyetya naye zijja zimanyira mpolampola after weeks 3 ziba zimaze okumanyira nga zirimira bulungi kati badde mmanyi ogenda kangambe ku faamu nga gwe faamu B oleeta empanga nokola nokasuka mu kiswevu si kirungi leeta empanga zisooka oziteekeko samweya wetegereze okole kalantini eyo olabe nti tezirimu bulwadde tezirimu musujja tezirimu senyiga tezirimu ki omalola nti ziri oke teekamu kati bw'oteekamu nze ntolonderawo magi amagi ago gobolonda okusooka nga bwakazireeta empanga ezo era sitirowo gatunda mubalya kubanga empanga zino ziba zeetya ziba tezinaba kulinyira bulungi percentage y'amagi agasinga batinaba kuba fertilized olw'ensonga nti zino zibadde zikyetyamuko naye wayitawo nga weeks 3 ziba zimaze okumanyira obulungi nga zirinyira bulungi enseera zino oba okitegeera kuba tuba twagala olulonda amagi agali fertilized 90% esinga gafunye empanga okusobola okwewala losses ogenda kugatwala ku kyuma nga gafuna empanga matono oba ojja kukola losi so tugamba nti empanga bweziteeka mu nnyumba y'enkoko enseera ziwemuko wikisinga 3 olwotangolonda amagi agali fertilized kati weeks 3 mbaka mbadde nonda tre kangambe week nga nonda tre nga 10 tre 3 ezo zonna nziteekawo ozitunda mubalya badde manyi oziteeka nemuzaalisa osooka nozitunda mubalya tunda batandika kuzaalisa oba okitegedde bulungi nebasobadde ne bagalya ng'obayinga tayimu eno enkoko esobola okuba nga bagirinyira bulungi era n'omuntu tumusomesa nga nti enkoko evaamu omwana kyandibadde kirungi nyo enkoko enseera emaze okuweza emyezi 7 wadde ngaetandika okubika ku myezi 4 naye tayimu y'okuva ku 4 paka ku 7 beera nga era siyo gatunda mubalya oba otunda mubalya maketi y'abalya mba nayo maketi y'abalya tuba nayo oli newaba yajagadde kati nagamba mpe essimu nkugamba nti kubira onajja kugulako amagi ag'okulya okitegeere mayijukira lino giri enkoko eŋŋanda lino libeera likola bulungi piwale yero yo ate n'empoma yaalyo era yanjawulo n'empunya yanjawulo buli kimu ku kyo ejjera bw'olirya lirabika nga lyanjawulo so liba liwooma nnyo kati akaseera tugamba nti mwayo tayimu gy'omala ng'oguza abalya enkoko ejja kubanga amagi gagize mu normal size jukira enkoko betandika okubiika esooka na small size
gye bayita starter kati kwegenda yeyongerako omwezi neyongera nedda mu medium awo kati gweweza emyezi ng'ebiri ng'ebirika nekuwa amagi agali mu size ennungi era tujja kuba tugalabako wana amagi agali mu size ennungi asobola ovaamu omwana omulungi mulimu size ennungi mulimu size ennungi naye bw'olirabo nga bagamba mumwanyi tetugradinga nogamba gradinga nogamba nti eno grade ennungi okolamu kakaawo kana ffe tuba tutwala ku kyuma era amagi tugagradinga ne tugalabamu bulungi noga nti wadde yali biise ino ne size ntono omwana n'avaamu ajja bamutono nnyo mulina akuma ka tekinologi akagradinga nedda gwe okiraba bulabi mu maaso experience era nja kukulaga ku magi olabe size ojja kulaba nawe ejji lino ddungi ddala still so bwe tukikola era omulunzi ali eyo oba ayagala okutandika okulunda nze basics nkugamba nti wadde enkoko zitandise okubika ku myezi 4 n'ekitundu ziweemu obudde bwa myezi ng'ebiri ziweze emyezi nga 7 sente singa tumanyi naffe abavubuka nembe gyaffe kubalakasi ngamba banjagala nedda okugumikiriza bulina okubaawo bw'oba oyagala okugaba ekintu ekituufu oba okukola ekintu ekituufu olina oba omugumikiriza mu mbeera yonna yonna so kati bw'oba olunze emyezi 4 oba 5 egisooso girungi ate osobola kulemera kulundirira myezi emeka 2 lwaki buno obugumikiriza tugamba tulina okubaawo nti bw'ona ogumikiriza n'owa kasitoma abaana bavudde mu nkoko ey'emyezi 7 tebajja kumusumbuwa bajja kuba nga baakula bulungi nga bagumu era ffe tugamba abantu betuwe enkoko olunaku olumu bino ebyokusula mu buluda byavaawo nga wawulira nti omuntu wamu enkoko alina kusula mu buluda n'asula ng'ali bwati no enkoko eyaffe eŋŋanda ebeera strong eŋŋanda tebasula mu buluda affe tetusula mu buluda tusetinga buluda yaffe n'okumasawa zo nga 6 noteekamu amala nogenda neweebaka mulimu ebbugumu mulimu amazzi mulimu emmere mulimu ekitangaala wajjemu ensonda mu buluda lumu nogenda neweebaka ku nkoko eŋŋanda kubanga omuntu oba wamu enkoko nga eri quality nze mba mmanyi onobbaamu nga balabira omwana nti zuukuka onywe ku mata zuukukasawa 6 setinze buli kimu emmere gyetaddemu ejja keesa amazzi gajja keesa omuliro gujja keesa ne light kweri nga weebakamu kati ekintu ky'omuliro ekyo okibalansinga otya kubanga waliwo abagenda ne bakuma ebyoto by'omuliro kaŋŋambe ensuwa abasinga basinga kukozesa nsuwa nateekamu kaŋŋambe leeya y'amayinja nateekamu amanda natuzaako n'omuliro gw'amanda okutta eddala wayitawo essaawa nga 2-3 ekibugumu kiba kiweddemu olaba abantu abasinga bagamba kankoleki kansulemu ntakulemu ekibugumu kikendedde naddamu nayiwa amayinja nazzaamu nateekako waggulu singa omuntu obeera nga wafunye amanda amalungi wadde muweerako sansuwa naye nga amanda magumu omanyi mwalimu amanda amalungi n'ebirerya singa manafunye amanda amalungi nekuma ensuwa yange ejja okukeesa ku ssaawa 6 nenjikuma bulungi nekwata bulungi waggulu nenteekako ku lusenyente nembikkako ensuwa eyo bwe njiteekawo ejja kumeeramu ebbugumu paka ku makya ssaawa 12 so nti besobola okwakira essaawa 6 ng'ekuumye ebbugumu nenteekamu ensuwa zange nga 2 oba okitegedde era libeeramu bulungi nnyo omanyi zino enkoko zo kati ebbugumu erinaba nga liri lingi owali ensuwa enkoko zijja kwekola ki kuvaawo naye nga kasita okuba nga buluda lumu wagikola bulungi okwo gwe busobola okugamba lino ebbugumu lingi kanveewo ŋŋende kisoboka kisoboka bwebeera nga ensuwa omwana omuto kyemmanyi bamupe namugamba semberayo ogamba ekisuwa kino kansooke nkijjewo n'akizaawo afu obukoko obuto bwepimira wekala nti ebbugumu lyeyongedde liri wangi wano era obulaba nga bugenzeko ewala nga budda wabbali bwesega so katonda buli kimu yakitonda nga kirina obwongo obusobola okikola survivingisa buba bukikola so bwetu tukitambuza netulaba nti kakati okuddayo ku pine stock tuli mu pine stock tugenda batufunako omusomo wano ku pine stock omuntu waba ayagala okufunamu amagi biki byasobola enkoko zino eno kati zino enkoko zemulaba wano pine stock kitegeeza nti enkoko zivaamu abaana kati zino enkoko omugaso gwa zino wano nga bw'oziraba kuziriisa kuzinywesa nakubeera nga empanga zizirinyira ffe kulondayo magi amagi ago getulondayo getukuŋŋaanya naye bwe tuba tulisa zino enkoko okusobola okuzifunamu abaana tuzirisa bulungi tuzirisa bulungi olw'ensonga nti zino zirina okulya akamere kebayita akamere aka layers mash mbadde mmayinge gye ziriroko genda ku kyuma wale wa maama naki akwekyacho wa bulijjo bujuka mbaamu ebikongoliro biki nozuwa nedda emweyo nunda twavaayo abamu gye basinga okumanyira anti twaba tugamba loko tetufaayo nnyo tuba njagala loko nemerunda braila nemerunda craila nemerunda kubanga zo zaagala emmere nga ntabule mulimu ka cotton mulimu ka akenyanja wali akatini mulimu ki
yes wadde enkoko eno newobolesa ekyacu ejja mmulya era si kikyamu naye ffe tuba tumaze okuyingira mu business tuli ku commercial level kati tulina nkonansi kumuterera okukola amagoba tuziwamu kamera akatabule naye ewoomerwe esobole okusigala mu production wadde nga zo tezirya birungo bingi nga ziri enzungu naye nazo tuziwako kamera akatabule tube nga abagiyambako okwongera okubiika obulungi kubanga enkoko eno singa ngitabulira kamere kange katugeze olaba wano tulina enko zaffe 100 enkazi twagala zitabulira kamere akalungi zirya tuyizoga akatabuleyo kilo 10 naye kati kilo 10 ekyo ekyemmere ojja kudira kilo 6 kyacu gweoyogeddeko enkaaga kyacu otegemu ana nga broken maize omutegedde kati lwaki tutekamu bwe tutyo tutekamu enkaaga kyacu olwensonga twagala nkoko eno egejje nnyo twagala maintaininga omubiri okitegera netutekamu enkaaga kyacu nti kyacwa kusa naye taleeta mugejjo kale netutekamuko ne kasooli emaintaininga omubiri ogwo ereme kukogga nnyo ate ereme kugejja nnyo kati netuweza kilo zaffe 10 tugaye kasooli nkaaga kyacu kyacu nkaaga kasooli 4 kati noleeta kalungo k'enkoko ezibiika bakayita layers concentrates osobola okozesa ekika kyonna waliyo ebika bingi waliyo intraco hendrix cowdice n'ebika ebirala gosalawo kyoyagala okukola naye nga kyandibadde kirungi oba osaze onoga nti nze ngenda na hendrix notambulanga n'oyo nga tokyusakyusa nnyo oba okitegedde bulungi nti no ziringa leeya nti wonkyusa ku mmere ndekera okubiika amagi nga mbadde ngabiika kati naffe mu bantu era wokyusa nga obadde olya mmere neyesinga okuwoomera naye n'olyawo ku muwogo era tomulya kyekimu nga obadde olya omuceere oba ofuna bulungi kati kiba kirungi oba omanyidde nti nze ndiwa intraco n'ogenda nga otambula na intraco kati awo tuleeta kilo 2 neziwera 120 okitegedde nti kati awo netwongeramuko ne calcium okugumya amagumba enkoko eno wadde ng'eri mu kulya yeetaaga okugumya amagumba n'okuteekako n'okubeera nti ejja erifuluma ekisusu nkukigonda egishero nga tekaluba nnyo manyi oba togiwadde calcium egishero eyo gikwatako ng'egondagonda ng'ennyama bwete wala ezigondagonda nga naye oba ogiwadde calcium egishero ebeera ngumu bulungi kibanga kisusususu eba ngumu bulungi ate nga n'akaana kanaba kaludde kasobola okukola ki okukoona okufuluma so bwetu bwe tukikola kati nga olaba enkoko enseera kati n'ogiwulira eno nseera tuba twagala neziba nga tezisuka nnyo sayizi eyo eringa mu kilo 3 zitowamu ne kati ebika bulungi kuba erya mmere esinga erimu kyacu mungi oba ekitegeera bulungi kati ebintu ebyo tubikolera enkoko eno naye tuba tugiwadde kamera akalungi kyategeeza omuntu agenda ogirya eba tekyakalubanga ŋŋanda anti kati eba ekaluba kusinga eba ekuze bulungi naye ate eŋŋanda waliwo eŋŋanda efuluma wabweru nebeera mu kiyumba anti ŋŋamba kati neefuluma wabweru eba n'olususu lugumu nnyo anti teŋŋamba because efuna oba okitegedde naye kati kiddayo ku gwe kyoyagala oba olina space osobola ozitangamu wabweru naye nga oyinza omuntu mwadvisinga batya kuta wabweru okulunda okulungi kwandibadde enkoko gitamuko wabweru nega neyetakulira naye ngaokoze olukomera nokukola olukomera wabweru talina nnyo nnyo byamaanyi byefunayo naye kyetuba twagala efunayo singa oba ogitadde okufuna ogwo omusana ogwo gulimu vitamini D babanga abantu vitamini D ayamba ennyama okuba nga ekola ki eyongera okuba eŋŋumu oba okitegedde n'okwongera okukyuka mu kala nogira nga kala ekola yero eyo kiva mu vitamini D yava mu musana kati singa oba olina enko nga bweziti naye nga olinawo akakomera osobola okumala oziriisa obulungi nezimala olya emmere yaazo ze noggulawo nezibojja greens nezifuna omusana ogwo ziba zeeyagala kubukawukaawo ate kiyamba n'okuba nti n'endwadde ozikola ki ozeewala kubanga ziba zifuna empewo eyo eri fresh nga nnyingi okusinga nga ziri muno mu kiyumba wadde nga namwe empewo zigifuna ngaera bw'owulira naye ate eri ewabweru eba fresh nnyo eba nnyingi nnyo nekiddayo ku space gy'olina so oba olina space enene ekiba kikolera bulungi naye oba togirina situ tekigana kulunda naffe era otulaba tukola ki mulunda kati nze sirina kikomera enenda se ey'omukibuga eno ey'omukibuga kwakati wano eko tugirunda gifunamu ssente twagala mulimu so bwe kituba kiri kati bwe tugambye kamera ako okozinongooziwa era enkozinongooziwa kamera ako olunaku oziriisa emirundi 2 oziriisa ku makya n'ekyemisana toddamu zongera kubanga bw'ozongera ennyo ziba zijja kugejja okufuna omugejjo ekitali kirungi so oba olina okwewala omugejjo ogwo zene kyala kyetukolera zino enkoko mu kulabirira obulungi tuziwamu ka vitamini mutekamu vitamini mu mazzi g'okunywa badde just muziwa
oboziweera zinywa zirina buzibu naye ate bwozongeramu ka vitamini oba oziyambako mu kubiika obulungi stiiru kiringa gwe onywa cyayi ne bakuwa omukalu natawooma nnyo ng'ono alimu kasukaali so ne ka vitamini kakola katyo kati ne kagiyambako okubiika obulungi okusigala ng'erabika bulungi nze nekirala kyetukolera enkoko zineeno ono tuli ku parent stock buli mwezi tugikolamu deworming omulundi gumu omulunzi yenna atulaba ku mukutu gwa inke bw'obeera ng'oluna enkozo zino enseera oba ng'oluneko eŋŋanda enseera ezivaamu abaana bino ebintu byenjogerako leero oba olina okuba nga obiteeka mu nkola okusobola okubeera nga naawe ofunamu kasente production nebeera ng'esigala waggulu so tugambe nti enkoko zino olina zitabulira akamere akalungi obulungi era noziwa mu bipimo ebirungi singa buli nkoko eba erina olya gulamuzi 10 olunaku okukuta obulungi singa olina enko 10 zirina kulya kilo 10 singa olina 2 zirina kulya kilo 2 olunaku singa olina 3 zirina kulya kilo ameka 3 kakireza nenkoko ezo zirisiza bulungi emmere entuufu ng'ate ntabule bulungi ze nekira kyetugambye tulina ziwa ka vitamini mazzi g'okunywa at least mu wiiki nowekikolamu emirundi emeka 3 oba ennaku 3 bwegagwamu notabula ka vitamini noleeta kaba ka mutwalo zeni kyolina okukolera ekirala ekyamakulu nnyo abantu kyebabuusa amaaso kukola deworming tuzikola deworming okugyamu ebiwuka nti ejjamu ebiwuka bineeno kiyamba emmere gyerya okubeera nga ekozesebwa omubiri neba ng'ebiika bulungi wabula singa oba okola deworming wekoko zino enseera ezivaamu amagi ag'okubiika okugenda wa musawo omunnyonnyola n'omugamba njagala kukola deworming wa nkoko zibiika era ajja kuwa kaleyazi deworma ejja otabule mazzi g'okunywa oziwe era mu lunaku mu mwezi tudiwamingamu olunaku lutya buli mwezi tudiwaminga omulundi gutya gumu gwokka nga zimala nga zivaamu ebyo ebiwuka tezikola nga muntu wanagamba nediwaminze nenzirukana nenkola beki kati ekyo kisobola okubaawo singa wali odiwaminga nkoko zino nseera ate noleeta diwama wa nkoko zikula kiba ngambye nti ogenda musawo nomugamba nti nkoko zigala okudiwaminga zibiika era ajja kuwa kadiwama akaleyazi kubanga bwoziwa ziri kazitataganya ne mu kubiika ne zikyankana sisitimu y'okubiika era wolaba nti mama waaba ali lubuto bamugamba todiwaminga oba kitegedde bulungi zene ekirala kyetukolera zino enkoko buli mwezi tuzigemayo Newcastle buli mwezi kati Newcastle afulumanga wa mirundi ebiri waliyo Newcastle plain ne Newcastle IB kati guno mwezi bwogema Newcastle plain yaliwo Newcastle plain ebeera vaccine ewonye obuwuka bwoteka mu mubiri gw'enkoko okusobola okubeera nti enkoko eyo tejja kulumbibwa Newcastle obulwadde bwa Newcastle bumanyi buno obukwata enkoko nolaba ng'ekuba ssama ng'eteeka omutwe eno emabega ng'eringa eriko emizimu so tuba tugema obulwadde obwo kino kyokola okugema obulwadde obwo kikuyambako okubeera nti n'abaana abanaava mu nkoko zineeno bajja kubeera nga bakola ki nga tebalina Newcastle nga bali Newcastle free oba okitegeera bulungi so tumugema kati guno mwezi obogemye Newcastle plain omwezi ogudda kugema Newcastle IB still Newcastle IB abeeramu Newcastle nabeeramu ne ka vaccine ka IB bakayita infectious bronchitis awo bogema kifuba na ssenyiga nti enkozo zibe nga tezirumbibwa kifuba na ssenyiga soka tugema Newcastle IB oyo kati olina kimanya nti buli kaseera guno mwezi bwe nagemye plain guno ngemako Newcastle IB guno mwingira bwentyo abaana bona ofuna mu nkoko zino tebajja kuba na Newcastle wadde nga n'abaana tujja kuddamu tukole ki bageme so watuba tuli mu business kwamanya nga nampe customer enkoko ey'olunaku olumu eyo nga teyegenda musombo sobola okulunda bulungi balunda bulungi nanga ajja kukomawo atampenzi bakasitoma abalala oba olusi n'okukomawo batuba mu business so ebyo bintu obikolera enkoko zino oba otambula bulungi zene kirala kyetutakolera enkoko zino eno buli wiiki tufumbayo eddagala egganda netuziwa mu mazzi g'okunywa eddagala egganda mu buli wiiki kati mu ddagala egganda omuntu asobola okufumba eddagala eririwo naye nze kyensinga okufumba nfumba enjaga ogimanyi nentekamu ebikoola bya kalituusi nentekamu omululuuza bombo kigaji niimu galiki ntangawuuzi obutungulu buno bwaffe obwa bulijjo kati osobola otekamu ebikoola by'emiyembe biwonya bulungi ku musujja ebikoola by'amapapaali bikola nga nabyo vitamini osobola otekamu bunnaalongo kugamba eddagala lyonna lyonna eriwonya gwe omuntu liwonya enkoko ate lisobola n'okuwonya ente bagamba eddagala ery'ekinnansi lina engeri ekola immune system nebeera nga okyogedde bulungi nti nze wadde enkoko tezibeera ndwadde
n'enyiwe ziwa ku ddagala eryo mupreventing endwadde endala ne immune system ebeere ng'eri strong osolwanisa endwadde ebanga ezze so kati bw'oliwiki nze nkikola omulundi gumu naye ate waliwo omuntu osobola kukikola emirundi 2 n'esatu teriko overdose eddagala egganda oba okitegedde erina side effect nti ki era enkoko webanga erinywa terwalalwala enkoko zaffe era oziraba zonnazirese nanungi bulungi kubanga enkoko webanga erwalalwala ekusumbuwa ate buli werwalalwala ekwata mu nsawo era kitegedde ate nga gwena kujja gyeri ozeeno era ekubaddadde we bazikusumbuwa tojja kukula bulungi mu faamu zene ebyo kasita obimala nti obikoze eddagala eryo bwolireeta kati olunaku lwezinanyo eddagala egganda nayo likaawa likaawa aye nazo ziriwulira nti likaawa nenze wadde likaawa manjagala zirinywe kati nsobola okuleeta emmere nengiteekamu nendira n'eddagala lyange sitekawo mazzi kati nenziwa emmere erimu kyakyu mungi zirya azituga kati tewali mazzi genagenda ku ddagala era lazima eribwa nerimalawo eba terina kyakkola kuba lyeribaawo kyekibaawo so kakodo kokozesa badde mmanyi nti oteekamu emmere omwo zesotinga lyako nga wonywako nkikola bwe ntyo kati kyandibadde kyamakulu nnyo buli muyinza ali eyo ate weziba siŋŋanda tebakukundala ddagala egganda oziwa olyongera sisitimu ya mubiri kubeera nga naawe kennyini omuntu era oba osobodde n'ofumba eddagala lye ery'enkoko oba ofumbye ekigagi kibi naawe osenako ekikopo noonya nawe omanye okwewaamu ku kigagi kubanga nobeera mulamu nange ekigagi kinywamu akateneti nesi nnyo kaddala kaziira nti omanye wa kigagi kati petufumbira ddala ono ali konko n'ofumba ebikolongo talimu ebikolongo 10 kiri konko amazzi gaba ga brown nga makwafu gakaawa kati enkoko bweba ekikozesa ekyo erya bulungi zeni ekirala kyetukolera enkoko zineeno kyetuyinza okwogeraho nga kyamakulu bwe buyonjo kubanga byonna bitandikira mu buyonjo era nze abalunzi bange n'abandaba bonna ku mukutu mbagamba nti oba tosobola buyonjo enkoko zireke kuba zitambulira wamu n'obuyonjo bwe nga bwoli omuyonjo n'enkoko bwoti buyina okukolaki okuba ennyonjo kati mu buyonjo bw'enkoko tetutaga nti bunaku ojja kusiimulawo esula wabula kyokola kiba kitya okuziteramu ku bukuta kati wano nze nakozesa bwa mmwanyi tubiyita coffee asics osobola okukozesa obw'embaawo njawulo ki eri mu coffee kuba most of the times people recommend coffee hussicks, not wood shavings. Why you would recommend this? Nti buno bulwamuko mu kiyumba bulwawo okwonooneka oba kitegedde ate obuba bufulumye abeera maniwa mulungi nnyo mu nnimiro oba kitegedde era buno bweba bumaze ofuuka maniwa tubuseera gumu kitundu maniwa ensawo bweti ensawo ya wood shave ya coffee hussicks gumu kitundu maniwa abamaniwa mulungi nnyo mukola ekigimusa avuganya negondi wente webale nyera ffe tumukuŋŋaanya omwo era mwali mu sitowa oli bwajja njagala ensawo emu ogumu gwe ekitundu ng'otwala njagala 10 kati waliwo abatuwa nagamba nkuwadde sente zange obudde bukyali kuŋŋaanyiza ensawo 5 bunogakuŋŋaanya bwe gawera noga nti ensawo zo zakola ki zawezeredde emotoka otwale kati ekyokubiri lwaki twagala nnyo buno obwemmwanyi buno tebuleeta ssenyiga kuba tebubaamu nnyo buki buwunga ate ddala buli obwagundi bukuleeta ssenyiga bwavaamu obuwunga bungi obwembaawo buli weetakula we bati ng'asituka so yensonga lwaki tukozesa obukuta obwo kati buno obukuta bwe butuyamba okukuuma obuyonjo ku faamu kubanga kalimba aba yemukisinga muli nobeera nga bukala zeni ekyokubiri tugamba nti era omukuuma obuyonjo drink enkoko y'omwenywera erina okubeera nga nnyonjo drink kati nga bwolaba drinka zino zirina kuba nga nnyonjo oba tosobola ginyweramu neko terina kunyweramu kyogamba luwo kangambe banga ntaddemu amazzi oddamu nodda n'ojooza n'oteekamu noddamu n'ojooza mbadde mmanyi kukozesa giraasi yange onywa amazzi jasika kasagagwamu nempumuuza wali nze mugenda njejjawo nga nyongeramu wali nga refiringa nga kiba kikyamu okozesa giraasi olina okumala okuddamu ojooza olina okuddayo n'ojooza yakomyewoko obuwuka kiba bagamba onywedde mu kadisposable kamaze okunywa kasuka disposable kasuka ne kati wano onywedde ku kikopo kyange ekyacyayi nsigaddemu amajaani nyongerezaako amazzi agota nenteekamu amajaani nentabula wa bukyafu kubanga wataddemuko kasukaali kaleesa obuwuka kabwattractinze kati bozemu onywedde oba onywedde buwuka that's why baba balina okwoza disposable weefuluma ekiyumba yoza yingiza n'ekirala nti amazzi mu drink ezo ziba za plastic
kati plastic bwafunayo akabugumo konna atandika owunya obubi ekituufu kati bw'onoteekamu amazzi amalala nga tegawunya bulungi tezijja kuganywa zigaboola nazo zibanga bantu ziboola enkoko nezeeraga ezoma sijja kulya B6 mmeyo leero mmereyo tewooma leero nebeeramu nezitube nezetakulira olesa emmere envundu ngoloza mbu zinaalya nakyo bantu bagamba abantu nti bwogenda okugula emmere olina okola nti kyaki gwoguze mulungi talimu bikongolire talimu bayinjayinja kasoli gwoguze awunya bulungi akalungo kaliyokke enkoko ojja kulaba nti naye eyagala okulya obulungi so obwo obuyonjo tubwogerako nnyo nti nsonga nkulu nnyo era tabusobola obulungi batabusobola mu butuufu era ne tubagamba nti bw'otuuka wali eri ku mulyango beera nenga tezingira nga bwetusogeddeko awonawona oba okuma buyonjo weewala enkoko yereme kulwala so kati bw'okolera enkoko zino ebintu ebyo oba ogenda kubeera ng'ofulumya abaana abalungi okuva mu nkoko zo ng'ate n'enkoko tezikusumbuwa oba okitegedde bulungi mugana wange so bwekito bwekiri era olaba feeders zino tuziwanika mu bbanga nti nno enkoko newe beetakudde buli obukuta tebuyika mu mmere emmere eva ebeera ng'erabika bulungi oba okitegeera ze ne tutukola n'ebibiikiro bya kalina yes bwe yagala kubika ebyongeeri naffe netuyisaawo akaseera ne tujjayo amagi kubanga omulimu gwayo kulya kugirinyira kubiika nga tujjayo amagi tugakuŋŋanya ennaku 7 gatwala mu kyuma gatwaliza kati mukulu B6 ng'omuntu ayagala okumanya ebikwatako okunoonyako okufuna ku advice omuzungu kyagamba mu luzungu nti advice amagezi omuntu nga yakujja kugula ku bukoko obuto bwa one day wagambye obroodinga n'owaayo bw'omwezi ogumu akola batya neyanza omukisa ogwo kakati omuntu yenna yenna nga yagala okujja ku faamu jukira no ku faamu omuntu ekisooka omuntu oyo asobola okujja n'atulambulako ali ne tumusomesa era omuntu abazze kulambula nakusoma omusomo gwa gwa $500 tumulagira bulungi era atuuka wano bw'aba aviidde mu kibuga tumugamba nti kwata taxi ku Namirembe Park ejja kuleeta direct Mende Kalema Wakiso era abagamba nti nviramu Mende Kalema Wakiso owali akapande ka Mende Junior School ne ka transformer awo olutuuka ka transformer akirira bukirizi second 2-3 oli kumpi n'oluguudo ku main zani bw'aba atuuse wano eno tumusomesa bulungi omusomo gwonna ogukwata ku bulungi bw'enkoko zino tumusomesa naddayo nga nyonyose bulungi naffe tugenda okutulanako emitwalo gy'etaano ogenda okuva wano nga kituufu olaba ofunye knowledge kaakati class etwala bbanga ki class esobola okutwala 2 hours oba 3 hours okusinziira ku ngeri omuntu speed mwayigira naye nga ffe tugamba nti bino ebyobulungi era bintu bya bulijjo buli muntu yali alunzeeko wabula bw'ojja wano tuba tukijja kwera ennunda eyaffe enkadde tugiza ku nnunda y'okukola ssente so misomero emitwalo 5 zeni bwe tuba tumaze okusomesa omuntu ayinza obuukinga enkoko tusobola muwa enkoko ey'olunaku olumu 13 era tulina enkoko ebika ebyenjawulo tusobola muwa enkoko eya loko eno eyaffe tusobola muwa enkoko eya kenbulo eya saso ne kureira ne buleira kati saso kenbulo kureira ne loko enkoko ya 13 era nga mu buli 10 ekyobuukinga ongeramu enkoko 10 ng'ennyongeza tukwasizaako omulunzi waffe nti newana bafunye obuzibu mu buluuda ajja fiirwa kuzina ezaffe ife abakikola ffekka twakikola tugaa nti temunabe tubanga naffe twatandika mpala tufunamu katakwasizaako omulunzi omupya tusala omulunzi omupya tumukwasizeko so omulunzi wajja naguleko 10 tumwa 10 2 tumwa 2 3 tumwa 3 5 naye nga buli koko ya 13 kakati netwongerayo mu maaso netugamba nti omuntu aba yagadde enkoko eya wiiki tugimuwa ku 10 meka 15 eya wiiki emu agadde eya wiiki 2 tumwa 6 agadde eya wiiki 3 7 agadde eya wiiki 4 nga tugimuwa ku 8 wezegenda nga zeeyongeramu wiiki n'akabeeyi ogenda nga keyongeramu so tugamba nti omuntu oyo bw'atunoonyako mu kabokisi kaffe oba n'atukubira direct tuba tusobola okwogera tulina emikutu kwasobola otugoberera era faamu eyitibwa B6 Local Poultry Farm ku YouTube ku Facebook ne ku TikTok wona abatufuna naye nga tulina namba z'amasimu kwasobola otukubira tulinawo eya Airtel asobola okuwandika 074 36 47 55 eya Airtel eri ku WhatsApp tubeerawo n'eya MTN eri 078 67 05 72 naye eri ku
ku WhatsApp n'okukuba era enamba ezo zonna nzakukwata nakujonyera bulungi waliwo n'omuntu agamba naga nti B6 ndi eno naye ndi wala osobola kumpa omusomo ku online okwana online oli mu technology nekusomeseza bulungi ku online noyigate n'olunda era fe omuntu waffe bwatwaleko zaffe tusigala tutambula naye kakati waliwo kye bagamba practicals asobola some practicals online yeah practical nsobola nobe dayinza okubeera ng'aliko online ali bweru naye nga mbadde ndimusomesa buli kimu n'omulaga nti ninka bagikwata bati bagigira bati enkoko wano zigira bwoti wano tukola bwetu buli kimu n'akiyiga kubanga abantu bangi kati okyasobola oyiga ebintu bingi obanga tugeze osomera China naye nga ate oli wano naye nga akusomesa aliwa China okubuka n'ofuuka omugugu so ne wano mu nkoko tubikola twagala kubeera nti nno okulunda kuno tukongerako kubanga kati Uganda tuli over 49 millions tulina okulunda abantu abangi B6 omusobola kusupply akatale konna so twetaaga abalunzi bangi bajje batwegatteko tubenga ekintu kitambula bulungi kale atulaba tukome wano katunda akatundu akaddako emboozi ya B6